Aunga tuvu dewa still mu week muba demo story ya nzaka clip ako na soka kala bako Instagram nga ndaba mwami Matovu Moses Matovu Afrigo bandi nga avudde mu mbeera ayomba ebyaddala ebbanga lyemulabidde simulabanga konga ayomba nenga esaidi wane mabali waliwo mwa honorable Ssewungu kati nebuza oba mukulu church mutabudde embele vude kuchi. Tekali very clear na yenga yali ayomba atenga ayomba ebya dala. Mwami Matovu tuwa mufunye. Betuwa mufunye ne tumubuza munange. Tetukula banga kongo mumbera buoti. Lero chichi. Embele ya badeti. Ya checho akuja mumbera. Checho akuja mumbero kutuko kuyomba buoti. Oh. Na tukamba banange. Kuluwa mkaga, embele yaliwa kuluwa mkaga luwa wike, wede luwali ya chivulu cha Evans, yes. We still kukuni obligato, luwali ya chivulu cha Frigo Band. Kakati, mwami Matovu tuambuza na atugamba banange. Tuweta agechitibwa. Chechiri ngo genda okulaba omupira. No sanga nga basambye da, golo zanywe deda. Bwena wagamba aa, nza siba demu mchisawi. Golo sizira bienga zinywa, mudemu. Gemu yonna mujikoleshe mujizanye. Omwami honorable Ssewungu yatuka leti mu show. Bwe yatuka leti nga show yatambudde dda. Ennyimbe ezimu zaayimbiddwa dda. Ndoza munanga agenda okutunula tunanga uli akayimba kakasinzo. Tubera n'obuyimba obutuleeta mu bivulu. Nga bwe bakakubo yimuka n'osamba gala n'onyumirwa okufa obufi. Ndoza agenda okuliriza obulungi nga akayimba kakasinzo okumuleta tannakawulira. Kwegenda ku stage amukuba kama mugambe gwe mwami Matovu mudemu mudemu muyimbe tuddemu tuyimbe ku chemeka che wasasudde la tuddemu tuyimbe ngo sanze twagenze dda kati awo mwami Matovu wavu obusungu bwe nayomba okufa obufi tuwa mwami Matovu ewali kisalibwawo nisaga mtu alebiri no pale ametia mechikwangala yes. Take us around. We are going to remember Palermo. Let us not surround. Is it for Gambi? Is it for Mulekwa? At the girl going to get it. One number in the name. Is it for the beauty? Name of Soviet. Mumma girl, pretty moon, which is a political. Petulia about Netubakubito muziki. Tata kati mutopi. Tuba bito. Tetwase kubuko. Tuba restraint. No! Bimbo ezo. Tetukubye muziki wano. Tukukuma music. Mutubeko. Mulete mugasia wamu. Mulekere otulu uzaki buli omuchi. No, we don't want that. Nze njogera nganze Matovu. Jango kube mundu upe. Gambi banabantu ababawala alala fetandi sasa wanya boze munana tubi kweli kachengamba bibi bakoze sakoze mutubi ululimi rubi kari champiti lako naena ena nyi gandi muntu kati olawo muntu aganti osanga atayingiri dena bwere naye walina akubo mudomo ulidi. Omutanzo basanga mukuba instrumental standard jazz one of the standard songs. Wina imegwa Matovu muni kunyinyi nyinyi munatandika dika inogala bo mtu ngoyi no mutunulira no gamba gundi wano si bala ya marwa oli beda munawe si omuyaba oyebanga oyebanga botomwe mukira tebika bantu abo babera abo sigamba nti bona batu agali. Netu maraga yigira bintu. Kakato yomami honorable Ssewungu. Fanya wafi. Na hati atina ya agara kulichi. Uzi mchibu. Nemo gamba antimani. Eno si pali amendi. Eno chi.
fefe katife eno yafe kata tegena mpora speed control kati ngalinga ya gala mbunze ndekera u nena inako usungu wange olikira okora chi opo gera nenga ngamba abantu bana betu watu gambe chi mule mule kutuwa la antichi nti mwe mulinga taba tudumiro budumisi esilala abantu basimeko fetu kubate tu umula tukubana ni stop 3 hours mtu agena Masaka na akoma ye Kampala na dayo nga mukuba na yoli ya roza nti ababa kubandongo maulidi kwe gale mebale mekuloze lukuboli mparlament chamanyi nyo oke chamanyi na yeti chizi chamanyi chie yeah I know galuwa kate gae tuwileke na ye wanai bantu wagene mpola wakati Pawantu ndi basajja bakulu. Ndimunyo kubango yimbe ebintu. Kandi zeni musajja mukulu ebirozo byange. Nina ebintu enyimba nyingi zenyinza okuyimba. Ata bakulembeze ne banyigira. Nenga ate bituufu. Nenze nembi kuba muti. Ndongo. Nene. Nembi rekane nga ah, kambireke. Okiraba. Yes sir. Kakati kati nze bwenji enyimba zange. Sinza kuyimba nti siri amere seba katulu. Mba nimba. Jomwala yancha iseba. Siri ya mele. Biebio no. Oyo ye mwami Matovu na ye. Bitu vya chisajia chikulu. Vibera mwebio. Mwemirimu. Vibera mu. Atukirizanti wawa chali uo. Kasigalide. Akajakubelanga. Kagwamu.